NRM yezade omwana waife Kankobo Rusoga omwana waife general yowe general era teori buzibu kubanga bebamu tata na, na like father like son Katonda ni Yesu general Mhozi Kain Rugaba mutabani wa general His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bebamu mukwano gwanga bade wana abade tisimanyi turaba bino turaba bino ekiro ekirinti general Kain Rugaba his standby generator amasanyarazi wega kavako generator yafe erirede nga buli kimu kyona kigende mu maaso so norwecho general Muhoozi ayagala nyo education universities zona zona ezili mu Uganda primary na bano abato abemyaka esatu ebiri ena Muhoozi is behind all of you is supporting all universities especially today ngabwe mutulazo kwagala nemukiriza ntitwaniriza aba MK ame aba representing Muhoozi wano mwebali nyo mwebalire dara ekideko Muhoozi tayagara yade na katono ekikwatagana na homosexualities na aliyo mchara mwanyi nazo na ude ngayogera ku kintu ekyo homosexualities fena tukwataganire wamu negwanga mwena abazade abali wano ku university ekintu ekyo kigende tetukyagala wano mu busoka ewaffe okutwaliza wamu mu Uganda yona we don't want homosexualities in our country sije kuogera ibigambo bingi nyo ndi wano okubanjulira committee eya MK movement ame era olunaku lwa leero tulonshinga aba MK movement ame committee wano ku Kampala University bwe muba nga mulaba bakola emirimu temulowooza nti abantu bano batandika ddi tuli wano okubaronshinga ndwaro mukisa guno okusaba nti aba MK movement committee ngabwe kutandika ku coordinator ndoza bagenda kwera abantu muri mukumi is it yeah. Olunaku lwa leero we are launching MK movement army committee wano in the Kampala University mu garden mutandike mukore mirimu mutambule musomese enjiri enungi iyo kukulakulanya Uganda yafe no kwagara general Muhoozi Kain Rugaba stand by generator Muhoozi oye Muhoozi oye olunaku lwa leero tuli wano okulonchinga MK movement committee mugende maso mukore emirimu generator yafe erirede amafuta mwegali kasta amasanyarazi gavako generator etandikirawo era kantwalo mukisa guno okunyonyola abantu tetuli wano okulwanyisa NRM pate wabula tuli wano nga abaana abazaalibwa na NRM pate okujisupportinga okukulakulanya egwanga lyona mukama abankumire. Hey, to answer.